Kulokuna lwa sabiti eno omukulembeze w'eggwanga yateeka omukono ku bbaga eryaleetebwa omubaka wa Kampala Central mu Parliament Muhammad Nsereko erikugira okumala gateeka bubaka ku mikutu emigattabantu nga tamaze kufuna lukusa okuva eri bwe kirinako akakwate era ne lifuuka etteeka. Mu kwogerako n'omubaka wa Mawogola omukyala mu Parliament Goretti Namuga naye yavuganyako ku ntebe y'obukulembeze w'eggwanga John Katumba bategeezezza nga bwe bateekateeka okuddukira mu kkooti okuwakanya etteeka lino. Fetutegeze gwanga tugenda ku challengeinga etteeka lino mu mbuga z'amateeka okulaba nti eggwanga lino libaamu ensa. Wano kkooti ekirungi nti honorable Norbert Mao eno ye challenge jagenda okusooka okufuna mu kisanja kye era katugenda muteeka ku test anti yagambye yagenze kutereza government katwaga kino kyabasookerako okulaba nti tuteekawo mateeka ganyigiriza bannayuganda. Gana amateeka galiwa agamu kubasoomweza agamu kubazza mabega agalala kubavuwaza temuinoko okola. Ekiseera kikyaliwo okukyusa kino. Tugenda kola za appealing. Omubaka Namuga agamba nti ne bannamawulire boolekedde okusooka okwebuuza kwabwe bagenda okuwandiikako amawulire nga tebannagafulumya ekigenda okuwa abakola bannansi ebikolobero n'abanyuunyunta eggwanga okwerigiisa ng'ekigotta entula. Obuli bw'enguzi bugenda kukwata ejjembe wano mu Uganda kubanga buli omu mu ofiisi za gavumenti agenda kola nga bw'ayagala. Toyinza kuddira eddembe ly'omuntu okweyogerera. Eddembe ly'abannamawulire munnayuganda yenna naaba nga tasobola kwogera nga bw'ayagala kati etteeka eryasayiningiddwa kitegeeza naye oba onaawandiika ku muntu yenna oba minisita oba pulezidenti oyinza olina mubuuza nti pulezidenti ssebo mbadde nsaba ombuulire bye nnaayogera pulezidenti mbadde nsaba kwebuuzaako njogere kimu mbadde nga mutusanga mu nkubo ng'abantu bagabana obusente abantu baliyo mu kizimbe mu bizimbe babba ssente za gavumenti nga mukola investigative journalism ne mukwata amawulire ne gatambula kaakati ebyo byonna tokyalina ky'oyinza kukola ng'omuntu tomwebuzizzaako bana abadde batambuza obutambi mulabye omwana omuwala abadde Dubai nga ayaayaana balinayo baamutereka tokatambuza nga tofunye lukusa lukwongerayo. Omubaka etteeka lino aligeraageranyiza ku mateeka agaakozesebwanga mu biseera by'abafuzi b'amatwale era abakozesa emitimbagano abawadde gaabuwa okuba abeegendereza ku bibateeka ku mitimbagano kuba ababafuga tebakyalina kulumirirwa kwonna gye bali. Nze ndi mumativu nti avuko abadde bakozesa social media nga bwe balina okugikozesa naye mbakubiriza mwongere okuba abeegendereza nga bwe mubadde naye ne bano ababadde babasikiriza bakwata obutambi nabo beddeko. Kubanga be babadde bakanaaluzala sebo mukole bye mukola ate mwe mutubule bikibe tuba tuboogerako abaana abavubuka bajja kweyongera okwogera kwaba basiwuse empisa kuba eggwanga lyaffe nga omubagaana okubyogera namwe abadde basiwuka empisa n'okukwata eggwanga lyaffe nga bwe mwagala mweddeko kubanga mwe mubawo ebyokukola. Namuga tusiniddeko nga ne poliisi bwe yalaga okutya ery'etteeka lino mu kiseera nga likubaganyizibwako ebirowoozo nti ligenda kutiisa abantu ababawa amawulire ag'ekyama agatera okubayamba nga waliwo kye banoonyerezaako. Yes, it has become an act of parliament, but implementation is going to be a challenge. During the process of processing this bill, police said that this is going to affect investigations, police and the common person. People have been giving information to police freely. Automatically, this law is not going to be enforceable. Paulo Mugaba, Yabade, Kuradio TV, Amasukurumo.